Tosubwe chiddako ku AC Media UG. Osaze omusajja asula mu bbaala ku mubbaala mwenyini n'omwe bakako nakufunisa oto mu bbaala ate bebyo omutwala waka wa musajja wali mu bbaala muli mu toilet naye mu bbaala mu toilet obulinde girls mwewe respect tokubinyo no seriously bombo ngenze mu bbaala ngenze mu toilet kukwebaka na musajja 4 years later nefuna olubuto oba kale 4 months later olubuto olutege mweruli tekinnetaagisa na kaseera naako kudda waka wa musajja muwogganire singa nali njagala kumanya makage nali mukase tugende twebakewa mu nyumba yo ku buliri bwo abedda kye batusingako naye kati abedda beesotinganga kati omusajja omulira mu mmotoka kuva mu manya myaka 10 omulira mu mmotoka akufunisiza olubuto ate ogenda wakaawe genda mu mmotoka mulinde trouble. No, I'm serious because at the end of the day abana baffe bagala mazima kati oli mubanyuza mazima kyabagamba jawunyedda serious esi tubagamba mazima abalenzi baffe babatuze okitegeera naye nga oli bagamba abalenzi basiru omusiru omunoonyako ki nga tabagezi gye bali mwezi kuba mufuna ngolooza atuli kulowooza kubanga olumu agamba nali ndowooza musimuge musiru naye nga te yamugulira omwenge oyo musiru yagulidde dde omwenge tomuzaala mubireke. Okay, this is your girl Essie. Amaya nedobozi nabulime Esther wano ku Talk with AC Media Uganda. Kubuuzaako gwe nawo osinza okubanga otraba, thank you so much. Okola kyamaanyi gwe atrabira wano mu Uganda, thank you so much. Atrabira e Dubai, Qatar, Oman, Saudi Arabia, mukola kyamaanyi comments tuziraba. Namwe abatrabira mu Europe, America, Johnny's, Canada, thank you so much. Banaye mwebale kutwagala, mwebale kutulaba, mukola kyamaanyi. Okay, we are very much humbled. Nengo nakola lero tugenze ko Men's League. Betwagera ku Men's League, tuba tugenda kukwata ku bakyala. Okay? Twogera ku nsonga. Remember, Women's League tubeera mu motivating, to inspire, to encourage, to build, to add value ku gender y'omukyala. So nakola lero negatiddwako omukyala Musawo Julie agenda kuba natuwulira lero tulakalira women tukitegera Musawo Julie tuzanisa okulaba ali munange obulamu bugamba ki bulungi mukwano mpuze obwo nze ndi wano sina buzibu ndi wano ndina omusawo era wendi onjagalira nze ndi musawo wenjagala kuba bukuli kasimu totokuba texting is that quick ngaze nkuba ekikwatagana n'obulamu wakitegeera kubanga nange ndi bulamu omuntu abako n'ekintu kyategeera kati omusawo aba awo omugamba awo kati nze ngaba kamera negwa munana gwa kiro ozuukuka giba misinde ne bwe nkutextinga gwonkubira wekityo ekibeera naye Musawo Julie nsanisa okulaba nange nkwano I'm fine webale kunhostinga Bela yeye webale kutumotivatinga kutu encouraginga olina obugambo bwoyogera nga nange natadde obwogera nembuteekayo era yo my eyes your mind your voice noyogera omuntu nengamba wish akagato ne wakambala nenga kanyambalidde Cinderella thank you for being nenga batukuba tubeere ne bagamba wasala motivational speaker mukubolo yi nze esi tebakuba luyi ayo tugamba naye tutya otukwata at least emitima egyo kati bwe mpulira ngo oyogera ngamba siri bwomu ebiri mu ddwaliro ebiri ne kamera obeera by the way ate abantu betu bagamba honestly speaking nti ebintu bino I always tell people abantu ababetta abawala abetta ku social media obalaba abantu twagala tubagamba nti ensonga zino tozirimu wekka just wakubafa abamu tetuziyogera kituufu ne tuyita bizibu ate abamu tuyize ne okukontrolinga nti omuntu omanya kati maze okukaaba kannaabe nyambale sigika makeup nkomewo ne kati gonalaba omuntu ngaliwa tojagamba buli omu musali bwatyo ate munange si bwe kiri olina kwekwatakwata nobeera kyera kwanga lwete ekiseera ekituuka nga olina oku breaking it down exactly you have to get those girl legs that you can break down Musawo Julie omuntu yenna ayagala okumanya kubanga tuli wano tulina abantu abapya biki so Musawo Julie yani Musawo Julie amanya ganga amalamba Juliet Nalubula era nga nasomera emulago ne maliriza emulago naye nga omanye ebbula ly'emirimu e Uganda nange nengenda ku kyeyo nefuuka kaddamu
Pale ebintu bino abantu basobola bitegeera obulungi kadama esi ize ikoza bintu kulabirira baana emimwa gye gimanyi bulungi nnyo nawe nali maze gundi yange bulungi emulago amaze okuntikira nazina amazina bwenti after 2 weeks ninsooka njiya nfulumye etya kubanga nga siraba musaala so gwe nenga wayamba nnyo 2 weeks oba oyanguye jukira bakuwa sente nga student tebakyazikuwa newaka wabirawo contributions now you're grown ate olina doctor bakulengedde ng'okuba amataali nze naye manyi doctor wano tosobola kubula mulimu no not in that time maybe nowadays things have changed naye those days walina okunoonya omulimu nze nali lucky by the way nafuna omulimu nga nkyalina mu ssomero kubanga twali ku university then ndowooza waliwo omuntu yali agala dentist n'agamba teacher waffe era mwagala nnyo Mrs. Aninge yatufaako mu covid may her soul rest in peace n'ajja n'amugamba funyayo student gwe weekakasa mu practicals ajja nkolere eyo clinic yali awo ku lifelink ntinda nga doctor nga bampita nga ngenda mu interview nga munange doctor asiima nga bampa omulimu in my third year yes Awulira otya ngenda ku interview nali scared nga ne as a student nayitamu otya naye the doctor who interviewed me yangamba no I can train you I can make you a better even dentist so that by the time you're out even no one can even hire because you'll be too great. I was like okay I'll work with this man. Okay. Notandika okukola ne Mr. Dungu era webale nnyo kati onatandika okukola naye nga ndaba sente zetwali tufuna by then zaali ntini kubanga nali neewanise nga nfunye apartment yange nali funye apartment kange naye nga omuntu akoze obusawo nga sigenda kuddayo eri ewaffe wa ekatwe ate mbeere eka nga tena graduating so ninga akafune apartment kange akalungi side z'ekyanja kyanja nga wabbe essaawa ennaku zino kyanja wabbeeyi transport okuva ntinda kyanja wali wanyanguyira ate mbasikeera kufuna apartment ate nga ndaba n'abasawo abalala bajja kumpa ekitiibwa nga nange ninga bo ndiko mu ka apartment kali kantwala 35 nogana mu apartment nekayingira nga ndaba yi kalungi buli omu ayingiramu nenkafuna naye kati wenafuna apartment nga salary yange tegwali yamanyi nnyo kuzi nali ntandika butandisi naye nga ndaba nyigirizibwa kati obuzibu bwajja nga sinaba graduatinga ate neefuna olubuto Mwana ono bannange sawo Julie I know kati wali olipoti nawe kapasiira oyo gwe boyfriend ongali eyo boyfriend yaba mukwano gwo ku campus you have a friend muba mwetegeera is your friend campus toyinza kuba na boyfriend oyaba mukwano gwo era temwenyiga nnyo kumenya abaana b'abandi bajja basalasala because when you capture someone ng'omukyala newesiba ku muntu ono boyfriend wange ye yakulonze my family you gotta try entitlement don't never do it never muntu nabera no boyfriend wange tukemukwatirako omba tuze twa incidences nyingi abana betta all story mabega kawula kuba yaliwo last year mwante wa mboko ra boyfriend guys they're not married bana batu no esi bananga bana bawala abali eyo bafukamiridde begayiridde teruba lubuto teba nyumba teba motoka ekwesibisa ku muntu let someone choose you that's why I told you when I was in campus no number why never boyfriend bameka I had many because everyone in my class who was a boy was a prosperative husband in case you are taking a move osanga yani impasiza so they were all my boyfriends fala speed nobo kino okuba bwa tonnafumbirwa buli musajja akujaamu bera naye ali boyfriend w'omukuwa obudde oyinza okunoonya omusajja gwoyagala yonna musine nga golina okufumbirwa ali awo kumpi naye nga tomuwulirizanga you date as much as possible date like drinking water whenever you're thirsty you date kubanga omuntu okumwesibako nga amaze naye okukwesibako naleeta empeta nafukamira nakugoberera muwa abantu chance bahuntinga bannange si bye byakubeera naga nze na boyfriend wange era ngondaba wana sigana oberawo paka mwena ate buli omu alina needs endala oyinza ofuna omuntu nga yanoonya muntu gwagenda naye ku holiday olaba wekigwamu ekifo ekyo
Nizo ofuna omuntu nga ye ayagala muntu wakusoma n'ebitabo. Nze njagala nnyo okusoma ebitabo. Nga tutandika. Nkubamu ekifaananyi ng'otudde mu show. Ali nawe wano. Ate tuwa best friend wange omusana mungi najjako essaati. Ne mwetunuulira my friend wange ono mulungi. Kati that's how my son came. Out of love from my friend who was a boy. Nafuna Olubuto. Nafuna Olubuto lwange era nalwagala nnyo kubanga kuva buto bali bangamba sijja kuzaala. Why? Because I have beards. Like my hormones are not really balanced. Wetojja zaala biki. But in my head when I got him, salowooza na ku kintu kyonna. Era class nagisooka nenjiwumuza nitandika kulebeeta Lubuto. Whereby the girls in my class who got pregnant bali bandaba nakabuto kawe nawo ne batandika olago obwawe bwali bakweka wabawa energy nga nze zijja na run and wambaza akagoye. I don't want to say names, but I wish this girl sees my interview. I really wish she sees some interview. Some popular girl came to Mulago, you know, we were sleeping in the hospital, and she was pregnant, and she was really sad, and she was a celebrity, very sad. So I was like, yeah, let me befriend this girl. I know Olubuto, I know Olubuto, tujja kuswala babiri. Zeni Musawo. So twatambulanga abo. Bali wegumya. Nga yesereb. Ononye muntu gwe muswale babiri. Kali ndo namwesako yagambe kyamundeetako. Yalaba Omusawo eraga n'Olubuto. Nga teyesereb. Naga ye. Tukwatagane. Tutandika pepe ya Mulago kunywa ddagala biki. Abo. Era bamubuuza naye gwe serebo ndo Musawo mwafuka ate ya best friend. Ekyamba kyali kyabo. Babiri. Mwine nako yamwe. Mwine ebizibu byamwe. Two teenagers pregnant. But when we're not teenagers, twali 18. Yes, I see. Naye oba mu ssomero wano tebagamba okuze. Ali mu ssomero. Neffe twewagula kitwa kinze olaba emirimu gyange nkolagana nnyo n'abayimbi ba public people kubanga tewali abategeera. And they're real humans like us. Tebabatege neze mbagala nnyo kola nabo. Era okuva na meeting oyo Mwana tweyamba bulungi tuyita mu process. It didn't affect her career, thank God. And she went through it like we had a sister. We had a sister each other. We twambala twayawukana. Like even we didn't give birth. Tetwa was in our church again a mass. Twali fena like 42 months within our pregnancy. Naye kyakoli creating an impact. Yes. Yeah, experience ya 2 months. Yes. Ngamba experience eyo ne mwegumya ne mbera wao emyezi ebiri. Naye ekintu kya creatinga kintu tokumala emyaka paka wendi emyaka 11. Oh. The impact she caused. Sometimes nzirayo ne ku mirimo gye nenjiraba kubanga kati yagenda maaso yazaala biki. Nzirayo ku mirimo gye nenjikibugobera ku TikTok. Nempulira nga njagala munoonya mugambe, girl you didn't lie. Ngana njagala kwe proving mugambe, girl I didn't lie to you. Ekitegeera ko twe counselinganga. Wetuli. Nangamba tetuswala. Pate jeri tulina ogenda mweno pate. Nga mubuuza ate yaki bampise ku mukono nesinza kuba wa Lubuto ki omu jangu nga mukwano gwange nobeera mu audience tujja kwewahaga tugati wali best friends nga bami mbalekawa anti abo tetulina baami ate bw'obanga ofunye Olubuto ne mukwano go ne mukwano go toyina mumenya. By the way, let me tell you girls, bw'oba ofunye Olubuto ne mukwano go nga talina kulonda manya gwenga gwe weeyambulidde okulaga mukwano gwe ebitundu bye ebyekyama osazeewo. Now you change, your responsibilities become like a mom. Era tweyogeranga ffe nga tuli mu bbala buli omwanya nga twebuzabuza nga ffe omwenge tuguyiwa nga tuteeka mu mazzi nga nga mwete munywa kumbe tukimanyi ffe ekyaffe tuliri mbuto ebito byaffe twambadde dresses waffe ng'era amazzi nga twe-encouraging nga tuma nawe tetukyali myaka gy'abali era nga bannaffe babanyuga twayiseeko naye ng'era tulina okubaawo because we were teenagers. So ne tuyitamu and life was very good by the way. Era when nayawukana naye I got encouraged. What I learned from her by the way. Era esi olabanga omuwala ng'ayambadde bubi kamini biki alina pini buli wamu tomunyooma. Aboniza bivaako. Ate munanga osawo esenga balina kye bamanyi mu nsi eno eya bulijjo. Ffe tetutamanyi fa official. Abefront bali corporate. I know. Maybe society we live in a society where ababayi bajudging abantu abo banina pini banina zitatu. Olina kufuukira ekizibu. N'abakyala be bagamba bannenkolera zaabwe baba nyooma nnyo naye mu nsi ezisigadde munnange abo abakyala babawa ekitiibwa.
mumuli wano muvuma oyo yekolera miriwe gyabwe gwe esosobola ogukola ogw'omulimu muzibu okitegeera kati oli ayeefudde wadde amaanyi agukoze mwina muyamba mulaga ngeri gye gukolamu muki mu professionally butegeevu ogw'omulimu gwenneekolera gyange gulimu okukola mu ngeri ya profession abantu abamu kuva dda nadde dda wabangawo esika nkunyonyole omanyi agadde nnyo okusoma history tunaddayo wali abantu abali ku S media history kuva dda wali wano ngera bagamba nti omuntu yenna newewabaza abangaantalo baziretangamu abakyala kubanga abasajja babeeranga bokka abakyala nga bakoze eki nga badduse kati mulowooza abasajja abo babeerangawo bati era nekolera gyange yabeerangawo ne bamuteeka mu gurupu n'akola omulimu ogwo omulimu abatagukola abali eyo obwongo bwo bubeera affected oba ogwo omulimu togukola nga kale kambeere open Musawo. If you're a human being, you're above 18 years, and you're not having sex, really, or you're not getting yourself to know about sex, usually it will affect your mental health. Hey, so, twale mpola. Nyinza okuba ndi young girl. 18? Nga sinayagala bigenda. Yes, but learn about it. Bigenda kujira. Kubanga oba 18 years, omuntu wa 20 nakwana. Oyinza ogamba nti akuyisiza bubi naye kitone endabikayo yokka ya 18 omugambye yo 18 nawe kenyini oyagala muntu wakube naye abaana abatonze nze mbeera ku radios mbeera ku Galaxy ekiro naye ne Mr. Otis ebizibu ebisinga abaana byampeereza especially 18, 19, 20 I am masturbating a lot because I fear getting a girlfriend. I fear looking in my parents' eyes. So all I can do, but I'm tired of it. My hands masturbation abali wano ku S media kwemaza we want to make these things very easy. Yes, for you to understand. Era ebizibu ebisinga nza bye receiving esimu yange weeri esiba if proof nsobola okulaga eggulo lokka nafunye abantu abampereza message kubanga esimu nagiwaayo kuki ekiro ku show yaffe ya love nenjiwaayo ku simu ngamba nze ndi free ayagala okunyumya ebyo okumunyonyola ayogere naye eggulo lwokka nafunye abaana 2. I'm 18 years old. I'm 20 years old. I really like girls, but my parents, I have to go on the TV. They put me in the bedroom. I have to be on the TV. I have to what? My cousins come around. It's the only girls I can look at. I am 20 years. Do you think it's normal? No, it's not normal. For wait is it? I never said never for manya. You know our parents. But why no kubera educated bine ebintu? Ate wano katwantugera basomesa baja kuchiteka. Bambi balino biga kubanga abana tebagenda bagamba openly ne bajja kujja mu messages bakoleki batugambe. Masturbation yombi. Omulala yangambye every time I masturbate I shout at my sisters and I beat them because they are the only women I know in my life and I know they are not stopping me from having sex. I am 20 years old. Okitegeera oyo mwana kijja mutuka ekiseera ndoza nababa kwati no it's like this abazungu bagamba omuntu watuka 18 bamugoba munju tebamugoba bakugamba ennyumba eno nzigule okkirizibwa okola ki okkirizibwa ne kati essaawa zo zeeyongeddeko mu maaso bana bala kafyu yaabwe ya ssaawa mmeka emu eyiyo ya ssaawa 3 Is a service mumuwa jajofuna chance of practicing okukwana ne watateye sena muntu because okwana is not about sleeping and having sex. Okay. And you to come and masturbating usually is because you're lacking that physical alternation with someone to feel intimate, loved or wanted. Anything naye wane Uganda kisoboka okwana without sex. Kisobokya ddala ko kitutaddeko kati no okyali ku kino ekye Uganda omusajja oyo yajja yasooka okujja Uganda Captain Lugard manche yagamba oyo yagamba sirabangako bantu batambulanga bali bwereere nga tebeekwana tebebasebokka bonna gwejjukira ng'oli muto mami yatulanga mu nnyumba nga teyina kye yeebisse n'akutuma kyogamba yagamba nga balenzi mufulume. We have always had self-control. We as Ugandans, by the way, especially Ugandans, we are one of the most dignified human beings here on earth. Tuina self-control netwakuba tuwulira ebigambo ebibi ne tweteeka wansi ntandika okwagala edda n'oma taata yabeeranga edda fedda n'engoye zaffe muzimanyi basibangako wano ng'amabeere gatambulira wabweru kyogamba buli omu beekwatanga bwekwasi siwe kyali
ate obulamu bwasigala butambula. Yes, ne marriages nalina mukama yampa ekisa nenda bakuba jjajja bange nga bali mwami na mukyala paka nga balina emyaka 10 nenda baku ku mukwano gw'ekimmemmenti ntogamba amuveeyo mukwano gwange kino kyayagala okukola wamwe temukyagala mufulume enju yaffe mukwano gwange kyayagala Uganda tukiyina abantu abasinga bafumbirwa lwa family bafumbirwa lwa bakwano baabwe group yange nno erina omusajja nange kamufune n'ofuna boyfriend n'omulemera kakola ebya husband wagundi byakola no yena aguza tabikola no sibo kino okuba esi kituufu tukyagala maaso tulina Musawo Julius atonyonyola ensonga zino tuzitegeere bulungi atugambye ali ku campus nga ali Lubuto ya nefuna olubuto lwange olubuto bana wesi musango era sikive era omwana oba olufunye obatonna era kingamba abana abawala obatonne bakana musajja yenna imagine yourself with a baby if you can picture that remove your pants if you can't picture yourself with a baby first keep your pants on sibako ne waba musajja if you don't picture yourself paying school fees every time you close your eyes you see paying school fees is a problem keep your pants on. Just talk to girls. Talk. You get the school fees. Olma inagwe na adenjogala n'engana eje tujja maaso kuzaa tuludde naye ate gye bujja maaso ng'omwana tagenda kuwerekeka. Omwana tawerekekangako kuva dda naye abantu gwo baweesobola. Olwegenda abaana bali million nga 2. Ye naye yagambye omutwale mu ya million 2. Anti oyagala n'omanyi. No, let me tell you, there is something chenjagala. No, esina kintu kyenayiga e Bulaaya. Chenjagala nkomyomba na Uganda. It's much better okutambula n'akaveera nga kalimu million than okutambula ne Louis Vuitton ngirimu 5. Bajagamba. It's much better okutambula ne keesi yo ey'ekyuma ngerimu obukadde 5 than okutambula ne leather suitcase, matching clothes, matching denim, matching bar. But when it has 500 shillings or 500,000. So limit. Onyumye wenna naye tolina amuwadde. So wabweru tetumala onyo biseera. Tukumala ebiseera munda. Musawo Julie. No. Tuli kwa Smidia. That is it. Siraba wakimba competing nze nafuna omwana wange nga ndi muto. Kati siraba wakimba nnoonya amasomero ag'ebbeeyi abasajja abadde bakola emyaka 10 gye batuta abaana baabwe. I can't afford it. I'm a young girl. Yeah. And I don't want to leave my apartment. So get an apartment. Hey, na jinjina nina omwana wange ninga kati bino byonna mbyagala. Nesigenda kubeera nga abantu balina abana mu Kampala parents. If I want to build, my child wants to be like that, then game yange nino gikyusaamu. Abalala baba bebasa nina okusoma. Abalala babatunda nina okutunula nabo. So nekyusa game yange. Then I started making sure I'm going to miss 1 year when I'm taking care of my baby. I'm going to produce mulabirire nzire ku campus nkole ebigezo. Wakola dedia. Sajikola dedia nze nasigalako naye nze newa dedia nga twali amanyi kubanga nali manyi bwengwa paper 2 bajja kunjikiriza zikola next semester naye zino zonna bwesizikola newa dedia tendetaddeko load owokumuvinga naye ne baby nengamba akanzaawulemu papers ezimu kanzikole ne bana abaana abasooka bali muno nga ndi lubuto nzimale zino zezisobola ziclass gena zikola ki zaatendinga ngenda ziwa time for my maternity time so neziwanga budde bwa kugenda nga ku beach ne mukwano gwange oli serebu ne tusanyisa embuto zaffe ne batukuba obufaananyi babeerangawo photoshoot nga walonza ngaliwo ababeera bagala nga batusekerera twagenda ku megapixel tukuba ebifaananyi batuzaawo all day ne bavuma ffe naye nga bebavuma mbamanyi nga twesiiga oilo bino mugenda kwekubya mubuteteyo obuli tight netubagamba my god for us we have collected this money for a long time take these pictures twasonda sente z'ebifaananyi ne tuzifuna tugaba naffe balifuna memory ngamuga mulina okufuna photoshoot onyumire because that's the age tibye byaliwo era twekwisa ofaananyi baffe nga tuli mu dress waffe obuli tight ne tukola obutima bwa love relationship yaffe yali ya 2 months nga bwekugamba olumami teyanyiiga wamugamba nti oba tewamugamba nti ignore. My mom is my best friend. Oh. Ze mama wange best friend wange. Mama wange olaba nesi yonna bwebeyo ze edda nga ndi muto nayagalanga nnyo obwana. Ngere bwe ndaba ka baby nga negezaamu nga nkasitudde nga kange. Mami wange ngagamba senior phone egwana nga oh thank God. Tofunye baby
baby senior fano nga kiga kisobola sifunye senior 6 negwa naga chikolocha mwana wange webale era we nakafuna we bati yayogeranga yogere engero yangamba bofuna ng'omwana takulimitinga nga mbulamu bwo okay nze nga nkyaliwo manye ekikyo kyekyange you always have a home with me era njagala nnyo okwencouraging abazadde abali eyo ekyo ekigambo mukigambenga nnyo abaana bammwe tomanya waali kwetaagira abazungu gye bayita 999 eyo call ye gy'oteeka ku bwongo bw'omwana omugambanga baby girl or baby boy I got you mwana wange nkulina nze ku layini yo nze nsookako ne bw'atajja wuwo naye mbwongo bw'aba akola ki abakimanyi mami gyali oba simuswaza nze buli kyenkola mu bulamu bwange mama wange mmanyi we mba nswala era manyi tuswala abo era manyi tujja kujja twebike babiri tuveewo tugende bwe bamanyi mpangula ekirabo si kyange wangula ne mami kya mukadde Maria era bwe mba bali nali mu ddwaliro nga nino ndi lubuto nga bampita erinnya lyange okustuka jukira nali nkolerawo ate nga mama wange yagenda yabuukinga nga nawe dde yitwa lubuto omulwadde aliwa agamba tuli babiri anti tuli babiri n'omwana wange simuleka mabega era n'okusoma yatwatula ne munyonyo mami manyi zino subject zeetaaga obwongo nja zitwala next year I promise you zino ezisigadde kanzivuge nemuga naye mami sigenda nakuva muki mu kabaala njagala nnyo genda out kusa era nga Saturday omwana mudusizaawe wa mami Friday nenyumirwa ne mukima ku Sunday era mami akimanyi nga mpala 10 emitwalo gyange gyabanga egyo manyi yagizo yaziyitanga ladies night nga agenda obereko ne bakwana omukole ebyammwe ngende mweyagale mukole ebyammwe bibajja mu birowoozo okay so I went ndaba mami gundi ejo yakuwa yampa platform nga sitya era ndinyongera bulamu bwange nga munnyonnyola kino kitutuuse wano tutuuse wano era mama wange mwebaza n'ekintu tankakanga mbuba leeta omusajja oyo biki abazadde ekyo mukyejjeemu omuntu oba n'omuntu we nga tayagala mukulaga yes ote neteekateeka ate kyewali okigambo omuzadde ekintu kiri sinnayagala meaning nkumanyi dida ndeeti ntegeke muntu wange to you I bring abazadde babereka babanange abaana bonna bafumbiddwa abaana bonna biki abaana baganda ate nowabaye ne muganda w'omuto ng'alina omwana nafuukira ekizibu ekyo era nze mbagamba abazadde abali eyo ogamba munno opika omuntu okuzaala n'okuzaala tebakyakupika oyinza opika omwana okuzaala nga gwe kennyini gwamusibye okuzaala abazadde abamu muli wano ne mumanyi bye mwakola edda oba kitegeera olumu byafectinga abaana abazadde bali awo bambapika abaana babo okuzaala naye nga mwali mwokezaako abaana babandi amazzi wali osandibyeko omwana abandi n'agwa eri n'afa wali okoze abazadde bakola ebintu abantu bwe muba abaana batera mba encouraginga nnyo if you're 18-year-old girl out there to around 20 tonaba kusaasaanya mubiri gwe na musaayi weewala ebibi kibi nnyo okubeera ng'otambula ng'olina omusaayi mu ngalo yes it's very bad weewale tekisaana kubaako tekisobola actually ate wokiremerako ofuuka the monster yes if your parents are encouraging you to do anything you feel is not right for example fighting people disrespecting people because some parents have that character nebakiteekamu baana gwe kiveemu kubanga munnange ebibi bino mulaba birondoola fumite emboozi kyembagamba birondoola era ffe twazaala abaana baffe nga tuli bato twategeera mukama atuyambe tufunye abaana bato katulina okwecontrollinga most of the things are going to affect our children kubanga twali tusomyeko obusawo nga tubutegerera ddala era ntusooka tugamba katumanyi let's give time to ourselves to develop twali naffe tuli bato aye ekirungi ekyatuyamba we both had parents nze nalina mama wange already bwali ne mugamba omanyi tugenda cooperatinga naawe aye ekyanyamba n'omuntu yennyini friend wange yazaalamu omwana yaliwo ngaali very supportive that's good naye era teyatandika bw'atyo kyekiba kisagala kulimba bantu twasooka kwevuma ne twetwala ne mwewa he had his life bananga abantu bibajja mu bulamu bwabwe osanga munno yeegulira ekikopo kimu essowaani emu n'olyoka ofubutula baana era nze saamunyiigira we byonna bye yankola nga tutandika kubanga nemwesipaata musawo nkwagadde oyogera mazima no kwesipaase era bawala abali ofuna muno wakufunamu olubuto tokifuula it's both of you so find a way you can help if they can't help aito sibisa abantu oyo taata w'omwana wo
Imagine nakula nafuna sente nagaggawala nga ali million yango jjo duka n'omwana nze yasibisa tata wa mwenga ki kati omwana nange mulese. You people don't think with your emotions. Always think ahead. Oyizo kulaba akavubuka nga kato kali 19 naye nga yo yagenda okuba Bobby Wine waffe emyaka ejijja ne musoka mu mutusoganya ne musibisa kuba ina dreadlock oba oli awo 35 years nga wangula Grammys nga mutandika ku TV baby twakuba maama wo ne tusibisa omusajja oyo nga ina dread basa byogera ebyo say yogera baneiba bajja kwogera banene gwe nga gwe nyinyi gwe tosobola byogera. How do you control that? By respecting everyone in their capacity. Omuteli muntu ku nsi yegaana mwana we but they be wanting time away. Okay, Some men need time to grow and accept things that have happened. Brian ibyo byayagala. No, seriously, some men kale abamu fa abasajja fetu bakakokukula. Oyizo kyalira omusajja nga n'ekikopo kye tasobola kyeyoleza. Socks ze tamanyi gye ziri. Toilet ne wagifuka mutasobola gissa wansi ng'otandika muzaalira mwana. Oyagala afuke daddy manya mwekubye ebifaananyi manya abeerewo ku appointment y'okumakya. Ate when it comes to women tulina ebifaananyi by'abasajja bye twagala okubeera nabyo. You have that image in you. Njagala omusajja bw'ati nga mpisa bw'ati. Katogana n'ogwa ku muntu nga tabiira n'onyigira bwereere. Mujja kutta abaana baabwe. You kill our brothers. Leave them. Ze nazaalibwa n'abalenzi. Ate Mukama n'ampa omwana n'aba mulezi. Kati abaana abalenzi ze mbabaddemu. Kali kaana kambaata teri akabeererawo buli omu ayagala kafumita. Mubaleke. Osanze omusajja asula mu bbaala. Ku mu bbaala mwennyini n'omwebakako n'akufunisa oto mu bbaala. Ate bebi omutwala waka wa musajja. Wali mu bbaala muli mu toilet. Naye mu bbaala mu toilet omulinde. Girls, mwewe respect. No, seriously. Bwemba ngenze mu bbala ngenze mu toilet kukwebaka na musajja. 4 years later nefuna olubuto oba kale 4 months later olubuto olutege mweluli. Tekinnetaagisa na kaseera naako kudda waka wa musajja muwogganire. Singa nali njagala kumanya makage nali mu kaseetu gende twebake mu nnyumba yo ku buliri bwo. Abedda kye batusingako. Naye kati abedda beesotinganga. Kati omusajja omulira mu mmotoka kuva mu manya myaka 10 omulira mu mmotoka. Akufunisiza olubuto ate ogenda wakaawe. Genda mu mmotoka mulinde. Trouble. No, I'm serious. Because at the end of the day, abana baffe. Ande mayaba tebagala mazima. Yes. Oli mubanyuza mazima. Kyebagamba jawunye dda. Jawunye. Serious esi. Tubagamba mazima. Abalenzi baffe babatuze. Okitegeera. Naye nga oli bagamba abalenzi basiru, omusiru omunoonyaako ki? Nga tabagezi gye bali. Nwezo kuba mufuna ngolooza. Atuli kulowooza. Kubanga olumu agamba nali ndowooza musiru naye nga te yamugulira omwenge. Oyo musiru yagulidde dda omwenge. Tomuzaala mubireke. Musawo. Gwe manya w'omuzaaliddemu. Musawo Julie. W'omuzaaliddemu genda mukubira essimu onoonya ssente za mmere ajja kuba kuki. Tojjukira wamusanga. Kiringa okujja n'oyagala bbawo omuntu. N'otandika okuwa musimu. Tonjiri nti yali bbawo omuntu. Abantu b'ennaku zino beebuza magezi. Fedda mami wange yannyumiza nze. My mom was not our only woman. My mom yakulanga with the other wives. Naye era nakimbuuza nga how did you manage kino kitiisa sobola? Yangamba excuse me Judy. He chose me, I'm the one in the house. I'm the one introducing. I'm his alikuwa nanoni. Nze mukyala. Ate saagala bamustressinga. Obukazi obwogana omumusstressinga. Muyite wamwe muwogane netu omumusstressinga omuyombesa ali ku simu awo ali stress. Don't stress him. I grew up knowing that a man is supposed to be free. Not ate kambabuuze bagamba nti no embizi eri free by'omwagirya. There are some people who are not Muslims but they don't eat that thing. I eat myself, yeah. You don't eat it, but you're allowed to. Yeah, I'm allowed to. But do you? I don't. So why do you doubt people that all of them are stupid? If you let someone to be free, it's not that you're telling them go sleep. Sleeping around is different. Walo nabali mu committed relationship, balina ekizibu ekyajja kwebaka around. Nenga ali mu committed. Banagate. Musawo tugenda maaso. Tuli wali eri olubuto mami abitegedde. Mami wange yabimanya from start tukukuta babiri nagambye ne mu ddwaliro. Era namala okusoma ne ku graduation omwana wange yaliwo. Yayambala n'ebintu bintu graduating abo ngali 1 year. Nkulabe ekintu okitwala. Ne tu graduating nga nembalera nga ffe tukiriziganya fembi. You're going to judge as a house. I have to read the books. I failed 2 papers. You were here. Ngamba oh my God, go do those papers. Ngaziruka ngamuto okuva tutukaliza omwana ngenda muteka mu mbeera ntegeera. Zomwana ngene mukulekera nenzija. Nga sinda mugamba we go era ambuuza. Are we still doing anything? Ate wanda bangali osinda kyenkola ambuuza. Mami you're still young. You do work.
don't concentrate on me era kinyambye nyonzo okukola emirimu gyange gyonna nti newe yali mutu namalo graduating ate nagenda nekolo bwakadaama era namuleka Wakadaama Dubai nagenda Dubai banimba kalimo kannansi biki nange netukanga nansi so ate kati wanogeza ukala sente tuchazi tewali sente sente buswazi mayigande obusente buswazi ogakangende kuba ekyeyo ye nengamba nayo manyi nedde mutu yandira nangamba by then bali bagaba milioni emu n'ekitundu ewa kadaama nate nga bano by then bali batwe emitwalo 8 ng'omusawo so kane nkuba mnengamba emitwalo 8 gino lijja ka 35 omwana wange uno akula ate njukira akafo kemukulizaamu k'abantu bali high end aina byayagala tino batwalako ku swimming nebuzabuliza niyo batwalako eri ku wagulu olibya alaba omwana oli obula byakola naye abyagala garden city wabanga yebazanyira ngatoyinza mulemesa obakola ekinana nga mimi ngatoyina sente nengamba nembuuza mami wange nangamba omanyi I will support you anything you want to do nemugamba olwa kalimu kannasa akaze ni nga kagenda Dubai banga ibaka 1.5 nanga ezo nyiji na nnyo twati tuzirabanga ffe babiri ni nsibaswamu obwange ndemulekera omwana ku ngandi Dubai nga nkola mukiyumba n'ekyumba tekyampisa bulungi nezirukayo saka yeke baga manasinga egenda kubera waka mu nyumba oba straight mu dwali bangamba nasinga agenda kubera waka mu nyumba ya muntu ngenda okolera nasinga newe natuuka nayisoka kokkoza bintu kuyambako nga balina nasi waabwe nga ndoza ali abagamba jagenda nenga bokali bakosa bwongo ne batekawo omuntu ngamanyi kirina naye sawa nason wagenda bamuteekawo ono neze tebakingamba so nembereyo nga mbona engalo zange zitandise okuyubuka omanyi waliwo omwoyo gwe bawe ebintu ebyokozesa nobabirayo tugalo tufuso ebigalo wenawe bakubogola emmere oli osiga osembayo webityo kale omuntu balina nga obuyisa obubibi bakadama babitu balina obuyisa obubi ebimu okwebaka ate kati oyatuukanga nga time ya kisiibo maama nyabo otulongo otusiibula neŋŋamba bino nze naabisobola olwakamala ebbanga ki mwezi ogwo naye ng'engalo zange zayibise dda nalina eczema ze natandise okuyiika naye tebaagala kumanya ne banziza tisinjoze emmotoka naye nga wendi kati naye nalina amagezi wakali wakuba family yaffe abantu batambudde so ate nina many family members abroad so nga bampadde amagezi mbu passport yo togiwa muntu because it can make you stuck in a place so nze yange nalina gikweka nafuna kalegingi nengiteekamu wano nogitereka nga passport yange tomanya kinajja kati munange esinga nziruka kubaawo abantu I go out of Dubai nga mukama nyamba nga nkomawo Uganda wamalayo ogambye mwezi gumu namalayo mwezi gumu nkwata ogwokubiri bampaata omulimu ogulinga nansi gwali kulabirira mwana mulema naye erangira I liked it because kinali njagala nnyo okulabirira abantu abalina disabilities mbyagala nnyo that is like my passion omuntu oba alina disability tayogera ze mba mpulira njagala kwogera naye ekyo kintu nkyagala kuva dda n'abakadde njagala nnyo abakadde kubanga mba mumanyi waliwo ebintu ebamanyi neetaaga okukolaki byewetaaga okumanya eyo eringa nga library yange era abakadde bo nsobola omulabirira ne bakiro kubanga eyo library yange kati ate abaana abato mbaagala nnyo nti nsobola appearing mbulamu bwabwe ekyokulabirako oba nenkyusa something about their lives oba kangambe wakulya mu family enjavu nondabako nga ndi Musawo Julie vuga akamotoka oyinza nga shia ono Musawo Julie avuga emotoka ate nze bwe nakula ngenda vuga kinyonyi oja kuvuga chiba you inspire them I want that so that's why I like those two I want to so bampo oyo mwana ne mukolako I used to inspire baby we dance we laugh nengera ndabe wisaba bubibuki bungi omwana omwagala right mfaako naye bempisa zaabwe mbi vundu nnyo kane ngamba Nganze abasiramu be nalimanyi kubanga nze Uganda nalina abasiramu bangi nga bakwano bange especially and they were the best human beings I ever had in my life they encouraged me about many things they would love for the love it was too much the food these people would give me food all the time so ndowooza ndi bano we bakolaki bwe bali kumbe bo basooka kwekusa edini eveeyo ati walowooza nti edini olaba abali wano baga bemere wetyo I regret for having thought like that. I really regret because abantu ba Uganda you're naturally good.
Yeah, they are good people. Muli bantu balungi nnyo seriously compared to any religion gye believing am. I wish mwekola eddiini yammwe ng'abasiraamu be Uganda tugigoberera naye nga tekwatagana n'abo abantu because they should change their ways of treating people. I was there, I was a very educated person naye engeri gye bampisaamu kati natyamu omuntu oyo tatasoma nako. Gwe bajjako passport ng'olina okukolera waawe emyaka gye ebiri bale contract ya myaka ebiri. Oyo ye ali atya? Nze bwe bampisiza bwe batyo. So tubasooka ne bakuwa omusaala ogusooka omwezi anti wakolayo emyezi ebiri. Ogwasooka ne bakuwa omusaala. Ani agambye batuwa omusaala nga edda ng'ogendedde ku agency? Baziwa agenti g'otandika okufuna omusaala nga wayise emyezi 6 nze nalinda ebyo. Awo nze nange baziwa agent yakwatibwa ekisa n'awaako bazadde bo ate zino bazadde bange tagenda bawa teyabawanga nga bagamba nti nedda se yali akagenda ne we navaayo ku mimu yasigala babanja ze bansasulanga e Dubai era nga ajja nakonkona ewaka mumpe ssente yes kamanyiro kalimu extra ngera abazisaba mukadde leeta ssente z'omwana wo yavaayo natandika osasula nafuna looni kale ate weevirayo nze n'enkomawo sokoleke kati oddukayo eri mu kiyumba. Yes, nefunako ewalala wenkolera mu Dubai. Mu Dubai. Nga bwe bagamba omulya mmere ab'omu n'avumaganya ekika kyonna. Yes. Why I don't like talking about only that story of those people who were mistreating me. I like talking about people who loved me. When I escaped, I met another family in Dubai. But these people were in Dubai Marina. And I was going to babysit for them a baby. By then, the baby was called Sophia. These people loved me. Now I was confused because they're also Arabs. Anyway, the difference was maybe the husband was traveled, had gone to Canada. And they cared. They even, sometimes the husband, imagine husband cooks for me. Nazo mkozi. Nagamba, mukoze nnyo ba ladies. Stay in your bedroom. I'm going to cook. So I met that family before I came back to Uganda. But where I left, my heart was already scared. Nganemba sanga bado zabagenda kuflipping. See, like the way those ladies, those people were acting, ban traumatizing anyo nga ne bana sabulungi batera to prove to me. Atosa achika kasola bebamu. Ate nga nabagenya abajja bampisanga aki. Ngabali. Baba ngamba abantu be bachaza nnyo abagenyi. Yes. Abagenyi bakubogalya kati ono omukyala yabawulya nga no, we don't treat her like that. That is in her country she's a doctor. No, we don't want. And they're like, we don't want to know. And they're like, no. Olosibogana lulimi lwa. Wow, bunengo lyo balaba. You all have a picture. Ne mu malls nga tuyingira ogula ebintu. Kati ono mami wa Sophia, she was really sweet. Nga ayagala tutule ku table yemu mu bukafo bw'abagagga. Nenga baganda bebajja bansitulawo. Nga bansitulawo nga atusulawo nze ne Sophia naye nga tutule nga bagamba gane katumalirize ffe mbateke mu kabadde yeeka tuloke njogere nammwe. Nga baga akala asigale. I see. Ndaba yawo naye nga kali ndaba ali omwanwanirira olumu akulekedde sente nnyingi kira bali bagagga nnyo ogenze ne driver we mu mall ogula ebintu bera bakuyisizaamu okuva eri amaaso naye bambi otukana akukwatako nagamba nange nedda munnange. Not all of us. Not all of us. Ate ngambi mutuufu nga she was so open ngera ndabira ddala but she was so good. Naye namutuuza ne mugamba, you know what? You're so good but you are alone. I wish you could collect your friends and talk to them. No, babuulire ekyokukola. No. Yeah. I can't have to leave. Nanga okay, go for a holiday. Awo banga chao. Na ukoyirawo like nawe omwezi nete gwaweera nga mu kisatu. Sarwawo nnyo. Uli abikutami. Nga njagala collecting sente za ticket nveewo. Naye we namutuukamu yampa omulimu nga okumulabirira omwana naye ate nampa juke yali teacher ku university. Kati we yalaba mu papula zange nampa muyambeko ku markinga nga gwampa sasula differently. Okay. So nsene neziwera ate mangu kubanga ezo yali anoonya omuntu ye naye yasoma ebyo ebintu nga nali nabisoma nga subsection mu ssomero lyaffe ebya medical wano wemanye Uganda kirungi basomesa buli kimu. Kati mu kimu mwe basomesa kikyali mu kosi yaabwe nga muyambako nesanga ate sente zenafuna zaali ki nyingi. Kale nalaba nga wiki 3 nali newadde mwezi 3 wiki 3 nga sente zange ziweze nsobola okuddayo nesasula mami sente zajja ezaloni okusasula oli omusajja yali atubanja Hasani yabawa sente musasula bano. Kati nenga atusobola okusasula kwoyo nsobola okufuna kinyonyezi zaayo nsobola okugulayo obugoya ne batansekerera abako kyeyo.
olina n'okuleta ku birabo era abantu abanyiiganyiga bamanyi family members otolina kunnyonnyola nti badde eyo mbonaabona bikya ekirabo kye kirina okubaawo ova abroad otherwise yagenda otandika story so to create all that ate ebinga mbitesa ne mami wange gundi tumufunire akalabo gundi ayogera nnyo tumufunire nkulaba yes so we would nze ekyanyamba n'okukoma obutatya kuddamu myangamba bweba eyo waganye cause abasinga abaana bambi Dubai abasinga bwe balema obulamu obwo nga passport yo bagitutte tolina gy'olaga emirimu bwegiremye they end up becoming prostitutes not by liking but balina kyakukola embeera onoonya n'emmere ne gy'onywa amazzi ng'agenda okuwa amazzi akugamba first jigi then I give you a cup of water imagine naye nga tulabye ate ng'ensi gye bakugambirako ekyo first jigi nsi yaki dungu nti it is very hot you need water but when I was looking for that job nga sinafuna mulimu gwa kubiri nabeerako ku street n'ekirabo ekiriwo naye onoonya ne gy'onaabira oli mwana wa buwala nga tolaba toyina era omuntu ajja kugamba wa hotel first jigi then I give you bathroom noga mpunye saagala kumanya tomanyira ni bozanyirako nze nneema nagamba kangume nenga sweet kid nenga nfaka nfuna akalimu mukama yanjamba nenkafuna wawandika wafuna otya omulimu awo amangu kati nange nayo story ndala nagenda nenywa kachayi kawa wabagagga nafuna dola zange zibezo biri netula abagagga gye banywera chai chala nayingira ne baby nabona naye amutadde mukagala amkoleza namugamba mama tula nywa chai have fun leave me this baby here fe wakati wakula tuli banji nnyo waffe tuli family nene nnyo era abaana b'enjovu abasinga bali out balinako oluganda fe tukuze wamu so kati abaana bato it's easy peasy nesooka muleerera baby n'ennyimba zange fe tuli embateto papa ali happy nemusitula omukazi yantwe nangamba gwe olina omulimu namugamba sirina naga tugende wetwatandikira era yanyamba nnyo wetugenda yanyamba nnyo si kale story eyo omukyalo okubinyonnyola kiwanvu naye yantaasa nnyo yatwala mbifo ndaba abantu bwe nali sirabanga professionals bwe nali siraba nti okubeera n'omukyala kyanyamba okugula obwongo bwe ne ŋŋamba bwe nzirako okugenda mu nsi endala genda nga low labourer nti ngenda kulera abaana kusiimuula thus I'll do them as hustle naye nina okulubirira okufuuka ki professional obusawo bwange buno bwongereyo ofune okugamba obeere nga tumanyirwa no tamanyirwa it can be easy for me to love myself nga ndi mukyenzikiririzaamu kyenina okuba okwagala actually doing something with passion ate kyenanjagala busawo neŋŋamba buno obusawo buno bwenjagala mazima naye nsobola obucomparatinga ntya ne bufaanagana n'okulera abaana n'okulera abakadde ate byonna busawo naye lwakwali kiba on a low base. I see the point. Nenga want to make it on a bigger level, like I care, I love, but on a better level. So I need to educate myself. But na bachala benda meeting no batenga bonna bachala babanga ne groups ezo eza tea party, manya tea what, manya drink up, manya yoga pledge, ngo mchala antwala. Nenzo okutuka nge kwabanga eno studde baby naye ngo okutu. Koliwe kuti mpuliriza nga bebuulirira bannange tulina okukola bati we should be nganize nkolachi maana omuntu omugumyemu ayawukanamuko era oyawukana obeera wantu oyawukana ofaayo nnyo okumanya kyekigenda maaso ate era woba obega tobega ng'oli sigala tuwoti nenga ng'olabayo bosi watovumba ne wakuba okubanga oba omanyi olina kyoluubiri obanga ali mu ssomero kiba kyawukanamuko yes kubanga ffe batukuba emboko the whole of our primaries so nenga tumanyi batuyisamu eyo stage tulina gye tukolaki gye twagala okulaga so nze nali nkiraba kinemba nali ku mulimu nga bampisa bwe neŋŋamba hakuno kusoma essaawa yonna nkolaki neeyongerayo era bwe twamalaawo mukama nanyamba nenkomawo e Uganda naye nakomawo era still neŋŋamba awano si bwe nina okuba kati before that tuddayo wali eri omukyalo ono omusiibula otya kubanga jjukira ali awo tayagala ogende samusiibula naawe namugamba ngina okulaba ku mwana wange nange nembulaba kadibikero nga golina kabebiko ka Sofia nange nina owange wuuno andi bubi jaga nange mulabako muwehaga naye nga nze mmanyi kyemmaze okulaba wonna mbwongo bwange ngamba bwodde Uganda kyoba okola noonya koosi yonna eri mu health care newe kaba kakosi bwe kati kasome kubanga natuuka nali nalaba katunda nti ne woba oyina kosi kinengwe neyo kakosi akali mu kulabirira katunda
nengamba bannange twayi bakadda nino kanoonya era nengaze benda na plan ngo movie nanga nine ekyo ki kubongo ochina ku mutwe era benda koma nengendeawo ku university yaberangawo ku IHK yeah ni registering anekola public health okay ningenda ku degree ya public health immediately yadi embanga ki nga saji mala ko na registering ni bampa course ni ntandika n'okusoma first yanga nenga wengaba mami yiya nina okufuluma enseno kyenalabye ekiri ebweru enguudo zitukula amayumba malungi njagala gendayo ndabe bayikyama ekiri engo yabeera ngamba kisabire era nebaza omu ku baganda bange nagambe tuli bangi omu ku baganda bange bamita Siana I love you so much Siana I love you yandaba ku bifaananyi n'agamba naye ono omwana yatuusa ate Dubai nga kato jukira by then nalindi nakazaala 18 oba muto tuhaso mani bitwala naddoonya nagamba akanakana kalina baby ate kahasolinga I'm the big sister let me help her yali ali London nambuuza osobola okutambula mwana gwe bitina tubikolako nenga tebitambula kati era bajja okukyala wano Uganda wendi nsomolo ku university bajja okukyala nze nga ngambye embeera okutu kwange bakwano webanyumya nti mwana gwe tulese passport abantu bagitambulireko nga sitanga bagamba ate mbyogera nnyo kasista kange kato njagala kagende nga kakoze eki kamaze university nga kingwa matu nga nfune enamba yaabo nga nebuzabuza nga ngenda ngamba kubira amagambe mwade ngamba sister wange bituufu ngamba gamba nina wakamotoka kange ka starlet nalina ka starlet nakagula dda najua I've been a hustler all my life kwanga nakolako ne mu Airtel by then it was worried as in customer care when I was in university no Olubuto weruti wana goto ngatonda Judy Otobie nga no ya life jenjagala aba life joyagala botaba planned kid bera planning kid so lyao kasitale tokenda katunde ninga kakatunde tekaina kikankulira ngamba bampa millions zalio basatu nya mama mkwano wange yakangulako thank you so much banange webale kungula kasitale kali kandi ibiri nakagula nibanguza passport y'omuntu eye UK nimbaga amaze nino gitambulirako olwo nga kyenziruko kimanyi ono omusajja yali atubanja sente jukira nokola sikyakolerayo e Dubai navayo naye abo basibagula abatwala abantu ebweru like unprofessionally they can traumatize your life. They traumatized me nepuyanga ne Uganda etamye ndi ku university ngezako kusoma bintu sisobola kusoma nsanga mama wange akaba batubanye muzaba bikati tubuzayo mmeka nanga milioni 11 mama nze sina na wentandike nagamba omanyi Juli tunda kamoto kaduka ne mugamba naina nakataka bina twabigatta cause omusajja yatwala ya milioni 14 nenzinoonya kyonna ekisoboka nenzimuwa nangamba kati osogenda tambya kweno passport ogende paka wa Bungereza ene tambya ku fake passport paka nge yange kweli ne yo muntu omulala yali mu visa ngagenda gayiwe bati ene tuke Bungereza nga wala gayo wati tebategereza nnyo nze kugambye bana ina ko moyo nzomanyi ndi muchala mukatu na muntu atambulira ku fake passport yes na jisabira by then mukajanga was still alive if you remember the day nagenda ne musaba ne mugamba nsaba mukisa Mbonyabo ne nkunyonyola stories zae. Njagala kwetasa. Ukajanga na namba. Passport yo jiwanike, ngejiwanika. Nanga nemu wala. Wanike wako zonna. Zonna bili yazo bibili yaneza mugambe ne fake nze ntambulira ko ato yange. Nenziwanika. Naga ogenda. Nanga mumanyimu wala ekitangala kiri ku mutwego. Ne mugamba kiri wano nti guno gwe nanga kyo kozesa mutwego. Nze nakitegera Wange nategera mukati byoyize byonna you have to put them on practice that's what I had learned from the guy yengeri yakyogeramu nankwate ne kumutwe nangamba ekitangala kiri ku kiku bwongo kozesa mutwego ngamba it's okay kasa gambye omuntu tantanga sabye embuzi tasabye ente angambye kozesa mutwego wange this is mine I can use it tutambule agenda nefuna bulungi naita Nairobi nengenda paka Amsterdam nengenda paka UK ntuka passport nabo bali banzigulida akageti binfulumini mere nebuza mbongo obwange ndagawa ndagawa rain ndagawa seriously kageti kagudde bon nalina mu bajita tesi onali wagulu na Scotland sana na UK na Scotland gena tukira ne kaso mkazi yanzigulirawo nasoka nentunula nendowozaamu
nenjuke twali tuparking twali tuvaamu mu nnyonyi twatambulako okuyingira munda mu kisaawe nayise mu snow nengamba obunyogovu ngenda sula omukazi we kaseera njako wati passport neeroperawo kaseera ngamba byonna biyisemu namugamba eyo passport eyokubiri si yange ddamu ogikebere nangamba ndikyayogera amazima nagamba si kanaku kasita ntuuse ebweru amazima eyo si yange nkoyo okubonaabona ane mugamba I've been smuggled in Dubai I'm tired of being smuggled I just want a life nambuza do you mean a life nemugamba nina bye nalaba ku TV ebyabazungu ebyo njagala be practicing nambuza what you mean nemugamba I am tired of bad life I want to in Africa there is bad life nemugamba mazima nemugamba you know the problem I have kwa nemugamba mazima man nemugamba the problem I have I went to the hospitals of Dubai they were so beautiful and our hospitals in Uganda they were very ugly I want to learn from you because they told me in UK they are better not know the word ngatanteke namuza are serious nemugamba that's not my passport nemulaga nakafana ngeri bakateka nekamugirako nemulaga ngatunulidde fachi nga nkoyo okubeera mbyoduka nekwese Dubai banimbye mbyawo mbya simagoli gomanyi mango bizibwetamu nga bambanja sente zatamanyi nako zinakowa ekintu kyonna ekirumya mama wange ate olitoti anti weweropa ate oyinza okufuna ebizibu oba ne bakuzza be babanyi ndi bweru nagamba ono queen ati sinjagenda nyinyonyole queen mugambe queen gwa nsomesa oluzungu bako kyolukozesa that's what was in my head I was like I am done ngogamba osobola okuyitawo whatever no nagamba gwa mibongo bwange bano ne bana bakunkuba bayinza okunkubanga bagamba omuzungu edda nga tuli bato I'm sorry to say when I was little batugamba nga when a white person gasses around you they give you money tochiwiranga omuzungu akufuya kwa sente atwale sente ze kado kiraba nzikule nnyo kola kyebategeeza omuzungu agenda kuwa omulimu nga omunaaza kabina nga nebyavaayo ezo sente tozirye bameka abazirya abangi ayaba mtuzirya nako okitegeera omuntu omulimu gwakola kubezezaawo kali nagamba kyonna kyebampa ne bangamba kusiimula toyi ne bangamba kubeera ku airport nga bankwese kiri nti oli bweru era namugambirawo ne mugamba ntuuse kyonna kye munsomesa nja kiyiganzira ewaffe nambuuza you're here to live to stay forever ne mugamba not forever I'm here to learn from you and go back to my country in my country I'm very educated and my country people have money we just lack experience nagamba what ne mugamba for sure ndoza mukazi yagamba ono mwana amanyidde nnyo ne banyingiza detention batera mu detention yeah nebereyo nenga nabanyonyola watuuka eyo abaana mu detention bavumanzi oli musiwo oyogera otya ebintu ebyo nange ndiwano mbuzi muyogera otyo wotyo nenze kyegega lya amazima ne bansomesa mu detention ngamba olina okulimba waliwo omusajja gutwalina mu detention eyo nga musajja mukulu ali myaka 3 nenga yabagamba myaka 18 nenga bakyamutambuza mu malwaliro bamukebere nga naye agenda ngaze sibisobola nga ndaba bimenya nobeera omwo yasooka mbeera omwo abantu ne bangezaako okunkolera story nga tebijja naye ekyanyamba we nali nga nva wano e Uganda before nasukulako e Mulago twalina project Mulago mu ddwaliro ey'abantu it's a sensitive thing Uganda temukyagala nnyo naye abantu mwebali era bali muffe mu Uganda twalinanga project nga tuyambako by then abantu ababeeranga mu same-sex relationships Mulago LGBT baba bolanga nga bazze ku reception nga bali in a mess so nga kati ife twekolamu akabina ne bakwano bange by then we were students were 4 nga ffe baba tuyitira kama mukime ebintu byammwe so nganze nkolagana twali abaana bana nga tuli abawala 2 n'abalenzi 2 ngera ffe batumanyi ffe tukola kuki kwabo so nga batukazaako ki ekyo basawo baabo biki basawo baabo nenga ffe tufayo nganze nabagamba me I like it because I was in a single sex school and they called me omanya n'okumanya yeah namugamba me they've called me gay so many times so I don't mind abamanyi bakola ki bamanyi ate nina ebirevu kati n'okulwanirira abantu nga babatetegira nange kenyini setegira okitegira nawe tewetegira obulabu my god oh I love you tuli batindi munange
Most of us have been bullied since we were kids. Yeah, we mean, but me, I don't care. So I wanted that to be in people. To always as let people not judge you for who you are. Chiwachi kugamize ni Musawo. Njaku janjaba malaya, njaku janjaba MP, njaku janjaba musiazi. Sorry to radio. Njaku janjaba bulyomu. As long as you need my care, you need my love. Just call me. Just call me. Just see me. So you chanyamba. Always, by the way, those small things you do in community help. Yes. Right. So kati obaleta bana banji bajanga bali mu group. Nga tukwe bali nonya asylum mu UK. Yeah. Kati nze ngamba yambo banyonyola. Ngamba gamba nedda. Chiribwe chiti. Ngamba gamba chiribwe chiti. Medically obradde nga tebabutegeere obakwata. Nganze mbu munyonyola ebula kuzo bajanja. Erinnya lyerino. Ngamba mbuzo so chiwandiika nganchi bawandiikira. Nga bakiwaye wa lawyer. Kati naye abana bangi abali mu LGBT group nga bagezako kwezuula. Nemba yabanga okubayambako okubanyonyola naddala endwadde ezaali zibaluma nga tebakimanyi bantu kati tumanyi kino kikuluma because of this. Kati kibayambako nabo kunyonyola kiba lawyer baabwe. Kati nabo bennyini batandika okuteeka mu group yaabwe nga bagamba lawyer naye okyo ntomufunye empapula n'afuluma. Wakati omufunye empapula n'afuluma. That's how I got a better lawyer by the way. Kale ebingi byabaawo ne mantako ne kunyonyola okukomawo. Naye yanga bummanyi nga nkugambye sikiriza. No gabanze nedda nze sina gyendaga. Enkomawo. Bakulira wansi gati. Ogenda ositebigere. Naye sawo yange yo yatuuka kesi. Nezirayo nzeka. Kesi nesangayo nga wayiseyo ennaku ezo. Ennaku bbiri. Naye ng'era nzizeeyo. Era bwe naddayo eweeru ogwokubiri kyanyamba nnyo it got many people's eyes my case because when nakomawo baasooka ne bateeka Amsterdam nengenda mu kooti y'ensi something like that. Saategeera what happened but byali bya mu lulimi lulala. Naye bantwala mu kooti ng'eriko abagundi abalala ne bagamba naye nedda. Omuntu aba yasabye asayiramu ku kisaawe. N'abanyonyola no banyonyola passport gye ndinanfu. Aba alina ekimugoba ate nga yasoma. Kituufu. Aba alina ekimugoba ewaka. Ate muyinza kimubuuzaawo ku ssaawa eyo. Aba akyatya tabamanyi. Mumuwa obudde, mumutegeere, study the person, get to understand the person, and then you can see if you can live with the person, but don't just reject them and put them in detention immediately. I see. So Amsterdam we bayogera ne balina amabaluwa ge babeewa amanya abazungu beetegeeranga bo. They had a thing oba European Union sibimanyi. Nga beewanikira amabaluwa kuva Bali, UK bichi. Bandi awo nga bagamba yambala ogenda. Nga banteeka mu charter flight obaako wekka. Nga nkatula mu akanyonyi paka UK. Ntuuka era ndani oba ani yali yeebase ku reception nga nkwata naye anzizayo mu detention. Ulira.